Nkwaniriza nate gwe mukwano gaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe updates omukulu Sudi Rupaleria olunaku olwaleero alabikiddwako mu public oluvannyuma lw'okumala ennaku eziwerako ng'ali mukungubagira mutabani we Rajiv Rupaleria eyafiira mu kabenje ekiro ekyakesa olunaku olw'omukaaga. Sudi Rupaleria avuddeyo n'agamba nti olunaku olwaleero olunaku lwagenda okuba nga bookya mutabani we Rajiv Rupaleria era n'agamba nti abakungubazi bakuŋŋaanira mu maka gaabwe Kololo. Rajiv Rupaleria yajja mu ggwanga lino erya Uganda ng'avudde London era nga yali azze okwetaba mu mukolo ogwa mukwano gwe wabula akabenje kagenda maaso n'okuba ng'ateeka mujja mu bulamu bw'ensi eno. Mu nnaku ennyingi abakungubazi bongedde okuba ng'ate beeyiwa mu maka gaabwe agali e Kololo era sipiika wa paliamenti Anita Mongo yalabiddwako mu kifo ekyo. Abagagga ab'enjawulo okuli Kirumira n'abalala ab'enjawulo bonna balabiddwako mu maka g'omukulu e Kololo. Omukulu MC Katz naye avuddeyo n'abako kyayogera ku nsonga z'omukulu ono Rajiv Rupaleria era nga naye agenda maaso n'okuba ng'ate amukungubagirako. Omukulu MC Katz avuddeyo n'agamba nti yakubira essimu Rajiv Rupaleria nga kyali mulamu ng'amusaba basale eya muwala we Abby era omukulu Rajiv Rupaleria yagenda maaso n'okuba ng'ate aseka n'amubuuza oba obulamu bukalubyemuko wabula n'amugamba nti ajja kuba ng'ayogera ne mukyala we kuba ng'ate yakulira ensonga ezo yasobola okuba ng'ate amuyamba olw'ensonga nti ye nga Rajiv Rupaleria takyalina maanyi ku nsonga z'essomero n'eza basale. Wabula omukulu MC Katz ng'abadde akyalinda ansa okuva eri mukyala wa Rajiv Rupaleria wabula Rajiv Rupaleria avudde mu bulamu bw'ensi eno. Stay tuned and don't forget to subscribe.